Ensangi zino abantu bangi bettanidde emikutu gy'okumutimbagano egy'enjawulo okukolerako ensimbi nga batundirako ebintu n'okulangirako abantu bye batunda we basangibwa. Wabula kino gye kyeyongedde okuyitimuka ate abafere nabo gye beeyongedde okweyongera nga bangi babbirako abantu ekintu ekimenya amateeka. Akulira abasawo b'ekinnansi mu Busoga ng'era y'akulira ebikwekweto by'abasawo b'ekinnansi abafere mu ggwanga mu kibiina ky'obuwangwa n'ennono, Kasiko Mutaasa y'omu ku balozezza ku bukambwe bw'abafere bano. Oluvannyuma lw'okuggulawo omukutu gwa TikTok mu mannya ge, olwo ne batandika okwenogera ensimbi okuva mu bantu. Ono yalaba guli gutyo ne yeekubira enduulu ku poliisi kw'ossa ne mu bitongole eby'enjawulo okuli n'ekikese ekya ISO ne batandika okukola omuyiggo ku bantu bano. Olwaleero poliisi yeekasangati ng'ekolaganira wamu n'eyeeyiganga nga bayambibwako ekitongole kya ISO bakoze omuyigo ne bakwata omuvubuka Nelson Busoga atemeza mu gy'obukulu 2 ono abadde agy'ensimbi ku bantu ku TikTok nga yeeyita Kasiko Mutaasa era aleeteddwa poliisi yeekasangati okusobola okubitebya. Nabagamba nti ngenda tandika ku bafere ntandisa nti ebyange njogera n'enteeka mu nkola abafere mwenna Uganda bubakeeredde naddala mwe abaferera ku Facebook ku media. Nelson Busoga kati omukwate akkiriza eky'okufeera abantu ng'era abadde amaze ebbanga eriwera ng'akola bino. Kyo kye mbadde nkola nakitandika myezi 3 emabega nga mbadde mpereza abantu message ku TikTok nga nayita Senkulu Kasiko Mutaasa omusawo w'ekinnansi ne bansindikira sente nz'okusobola okukola ku nsonga zaabwe. Jjajja Ssaabataasa Kasiko Mutaasa alabudde abantu abayonoona amannya ga bannaabwe era n'alabula abantu okwegendereza abakyala kimpadde abababba. Omwami ono anyaza abantu bangi ssente nga yeeyita Kasiko Mutaasa. Abantu bangi bagenda nga boonoona amannya gaffe naye nabagamba erinnya eryange ngenda lirwanirira. Wenna agezaako okwekuusa Kasiko Mutaasa ngenda kunoonya yonna gy'oli. Yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Oyesigire akakasizza okwatibwa kw'omuvubuka ono era n'asaba abantu okwegendereza ennyo abantu ababbira ku mutimbagano. Waliwo omwami eyakwatiddwa poliisi yaffe yeekasangati ku bigambibwa okuba nti nabadde atunda oba n'okukola ku bantu ng'akozesa erinnya ly'omusawo omuganda omulala. Ebisingako awo tujja bba tubibategeeza wanaba waliwo ekipya ku nsonga eyo kunoonyereza kukyagenda maaso. Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, Gambuzi.